Basentebe kubyalo ebikole gombolala yeka wempebe nyamide ora government ngeyita mu kitongole kya Kampala Capital City Authority okulemererwa okuzza obuyinza ku magombolola okusobozesa ebitundu bino okwekolera wamu n'okulaakulanya ebitundu byabwe. Bano bategeezezza nti oluvannyuma lw'ekitongole kino okutondebwamu yafeesi yakulira ebyekikugu, obuyinza bwaggibwa ku magombolola ne buddizibwa ku City Hall, ekintu ekyazingomya emirimu ku magombolola. Okusinziira ku akulira bassentebe ebemeruka mu divisioni ye Kawempe, omwami Serunjoji Vincent ngali wamu n'omu ku bassentebe Sulaiman Kigongo, bategeezezza nga batakyafuna mutemu gwabwe gwe bafunanga ebiseera ebyo ogwa ebitundu abiri ku buli kikumi ezabayamba okubako ebintu bye beekulaakulanyiza ku byalo byabwe, ekintu ekyakuma olw'obuyinza okuggibwa ku magombolola era nga basaba buddizibwewo. Kubanga tulina ekyalo naye nga mu kitundu kyaffe omulundi guli twayinza nga okugamba nti tusazeewo twagala kaabuyonjo ey'olukale kyalo ekimu awali akatale kaffe, nga kaabuyonjo eyali yadde yabukadde nga mukaaga. Naye olw'okuba tetulina ssente kati ne wetugamba nti tusazeewo yabukadde mukaaga, kati luli baasobolanga otuweereza ne bagamba tubaweereza obukadde buna n'ekitundu bwe muyina, kakati nga tusobola okusalawo nti kaabuyonjo ey'obukadde omukaaga ezimbibwe baleete kontrakita bwemala okuzimba ne mwana wa abanji obukadde obubiri n'ekitundu, nga lugamba nti ze tunaafuna omwaka oguddako ogw'ebyensimbi zibeere nga zimalayo ebbanja ate tugende ku kifo ekirala, nga tusoboka nti omwala guno gubaagendi gwa miliyoni bbiri n'ekitundu gusibwa amayinja. Baatuggyako obuyinza bwalinga ku division nga waliwo ka 20% akasolo akakunganyizibwa nga nti omuluka gwamwe gukunganyiza kyenkanawa nga akasolo ako oba akasente ako bwe kakomangawo ku miruka nga kalina kyekakolera ddala ku byalo. Naye kakati oyinza tuwandiise wish list zaffe eziriko ebyetaago byaffe emirundi kati giringa ndoza 8 naye nga bakomyawo byebimu Kino kiddiridde abakulembeze ab'enjawulo mu kibuga Kampala okwekubira enduulu okulaba nti obuyinza buddizibwa ku magombolola, okulaba nti nabo babaako ne be bayinza okwekolera ku magombolola gano. Bano nga bakulembeddwa mu mmeeya w'e Kawempe Emmanuel Serunjoji, bagamba nti kisaana obuyinza okuddizibwa ku magombolola okubaako nabo be bayinza okukola okwekulaakulanyiza mu bitundu byabwe. Tutunuulira embeera nti bino byonna n'okutambula bwe biti n'obuzibu bwonna bwe tusinga okuba nabo kyekizibu ky'okubeera nti nno gavumenti ekyagaanye okuzza obuyinza ku division, gavumenti ekyagaanye okuzza obuyinza kyekizibu kye tusanga era ekyo tukirabye abakulembeze nga bakaayana, abakulembeze baffe be tukulembera ab'ebyalo nga bakaayana, naye era nga ekyokuddibwamu kye kimu obuyinza bagaanye okubussa okubujja ku district okubuleeta budde ku division. Ssentebe w'ebyalo basaba devolution okubanga obuyinza budda ku ggombolola, ensonga eyo ndowooza nkulu nnyo, ensonga eyo nzito nnyo, ensonga eyo eri very sensitive nti obuyinza bwe budda ku ggombolola olwaleero bassentebe oba naffe bakansala batono nnyo abasobola okugenda ku City Hall okulaba nga bagoberera ebintu procedure nga bwebitambula. Wabula waliwo kansala omu amanyiddwa nga bagonza asazeewo okutwala gavumenti mu mbuga z'amateeka okulaba nti kkooti esalawo eggoye ku ky'okuzza obuyinza ku magombolola, era agamba nti etteeka eririwo erya KCC eriwa amagombolola obuyinza okubaako egeesalirawo okwekolera. Nze nga bagonza sigenda kudda mu nkola ya nkwekonkwekulu yakisse baddewo emayize ng'ereetedde abantu ebizibu ate bangi bakyakifuna, nawadde bannamateeka bange instructions era sawa yonna KCCA ne ssaabawoleza wa gavumenti n'abakuli mu mbuga z'amateeka. Kkooti eyise ebiragiro ng'ebalagira bateeke mu nkola ekyo ssemateeka kese kyagamba, oyinza buke ku magombolola, ku miruka ne ku byalo olwobannakampala basobola okulaba okuvuganyibwa mu musolo gwaffe. Bano bagamba nti bazze bawa gavumenti biki bye baagala okwekolera mu bitundu byabwe naye nga tebikolebwa, ekintu ekibatemye era nga y'ensonga lwaki baagala baddizibwe obuyinza mu bitundu byabwe. Ng'eggombolola tusobola okusalawo oba divizoni yaffe ya Kawempe tusobola okubeerako bye tukolera abatuuze nabo ne baba basiimu. Ekisooka abantu bawa omusolo ekimba kituukiriza n'obuyinza ke bwalemera waggulu tusanga obuzibu bw'amaanyi. Ekyokulabirako Kawempe eyawamu tulina truck esomba kasasiro bbiri okubeerenga n'essente esoloozebwa mu bantu property rent, ground rent, teekako n'emisolo egya license mingi egiva mu Kawempe. Senkumba Brian, Kura Channel 44, Oregulo.